Yenze kankaka Peter. Nide mutabani wa mmole na matovu mirundi. Yosefu Tamale Mirundi Senior. We have a special message from Geoffrey Chestaro. Geoffrey Chestaro, a simple man from Kamuli. He says he has looked into the future. He says 2021 there will be nothing to declare and nothing to hide. Okutani kena kuzo mwezi ngalumu, November, emiwendo, jo kulanga no mkutuga fogwa TMO, tujisaze. Tujisaze bitundu waviri kuchikumi. Advertise with us. Wobo ina business jo agaro kulanga no kuisa kumkutuga fogwa kwa online, sema enamba za masimu wezu zolaba, wobo soro kumpetizu wakabwa email, jolabeyo. Such that we advertise your business. This is a festive time offer. 20% advertisement price cut. Tujitemi emiwendo, tukubireko. Angende butere tutandike program mutabani wa mmoli na matovu mirundi kamiliyo ni bamunonya wa gune wansi na iyo kukumie basembye mura banga alikumpo ku border ya Tanzania agenda tubaniriza nyo mwe bale kulaba program ya feno program ya feitwa political dose mutabani wa mmoli na matovu mirundi Joseph Tambale mirundi senior Mirundi, John Mirundi. Ne mole na matovu. Ni wazala Tamale Mirundi. Sikula anko ugezu kusabira umoyo guwa chitara. Hata tumusabira. Di. Nga kumudesemba. Kuminata. Zama isi ni musabinyo. Zentia nye chintu. Tibafaza ba mfugi. Uba musabu gundi ya mfugi. Era nebi. Musaberi yona yoku fuga. Nebi. Kasono ne dagala lyonga jinga tiwe. Kwa vitu yobu loko mzembi yoko le lanzika. Mbange ndo kuluga situ wala bana. Mbanchi. Mpulida. Kati waluwe duwa. Duwa ngeni ita wanyewa na ba mafia. Duwe yo. Uino kufuna akasana. Ngakamia kachukumi. Okapimotia. Ee lokamani gokalabo otya ntano obuza kuchalo kwe kazi kwa baka simba twetu kamanyi wakati wali wa mayembe baba gawanga mayemba ago tumanyiria kono ne lya jjo eriye gundi amayembe gente buffalo agembogo pulida tukategerera fa bagamanyi kakati eriye dua ugenda kulusozo kubere misambo Samu ndo kwechirongo liyo kumu. Nori okunama. Nebo li rinya liyo kete kongo okunami hakunama. Mkunami zabano. Eje duwa ya loka. Togenda na mwana, togenda na mukazi. Samu ndo kwechironga kurusozi. Ukulie misambwa. Kurusozi wa misambwa kutegerotia. Ngoliko woku. Ngo kuna mie. Eduwa tujiromba tu kuna mie. Singemi sambwa tejisima. Toko mawemi sinde. Kakati. Mkwano kwa ngejiga. Diana yeya musene. A change. Yes. Kubanga babali bagala kulia sente. No yu mwenzo yu mwko. Baga mbambuti wabawayo gira ndi COVID isali yu. Jigane ba muyola. Nereza nina kolera yige chintu echi jantu teyo. Chantu ngeenda kolera yige chintu echi. Jiga agenda kulemera mu nyumba ya Diana. Aja kulemera mu nyumba ya uchenji. Serious. Mbogorizo. Aja kufuka babu. Jiga taja kufuruma nyumba ya Diana. Oli serious mzee miru. Mbogorizo kwa mwone rezaba kazi ba na hababidi Diana no uchenji. Haba siza jiga. Mpulida. Bi wa Diana. Buyajia mumuramuwe. Aja kubusa su. Mpulida. Yiga. Mzimu kwa yiga. Mpulida. Ujabata bahasa. Mpulida. Ujabati kita. Mpulida. Mzimu kwa yiga ujabati kita. Mpulida. Ujabati kita. Choke ndo mmoko lida. Mwalo yo. Oluvanyuma lwabali okuteka wembera ye chifere. Nimuramuwoyo okulowoza. N'omuko yali agamba temubogera ku. Omuko yaleta. Kish. Millioni bili. Omuko naleta. Tons and tons of sanitizers. Yee, abuza mbwazi kwa gendo zinaze ntezo. Gendo zinaze ntezo. Gendo zinaze ntezo. Sanitizers ya gula? Hii ya zinaze ntezo. Seven ya zimu suza. Siku gula. Company za wana. Ujozo mumulimu tuwe. Ayino ujozo mumu tuwe. Mpulida. Kakati present wa yara gidi. Kia masumeru kakulenge bibi nese video. Kakati kari wachiso. Mbasumenya kakulia basumese na kagambi. Mbwabana abalwa. Nida. Tugenda kanonya. Iyo story ya bademu monitor ya abusiru.
akakazi mukanonye mpulira ala disino nya akakazi kanane ntwe yako omanyuma stories zimusitegera kagambye mbwa abana bakwati babazudde mu covid mu masomero abiri ewakiso kakazi kujja kubaleta kakazi kujja baleta kakati chekagala uno uyo mulenzi ajoge nya abantu ayagala bagambe nti abana ekyabaleeta kyaliki tebagemebwa tebaliko kiti aleete guli kakulira abasomesa nakyo kakazi kujja baleeta kakazi kujja kuleeta abana akazi mukayige abazadde muyiga kakazi kano mukayige mukekakulira gona mukayige kalinnya ettaka mulinnya kakazi kano bakayingiza ettaka yes mwe you don't know za bantu mbabuulira ti what I'm going to do now where I'm going to concentrate most kubabu interpreting stories enfu ti red paper mafia stories yes. Intended it to red paper yakubye mbwe kya sura kaka echa sura kaka simanyi muenda kutikai nono kamu this man uruka kaka yali mu investinga covid kaka yafuka a hostage polina of eris mwine polina yes kada became a host the manya kaka became a hostage of eris mwine I see era mwana kamba buli mumwina muri ge mutanala aba America bafulumiza list ya most wanted people in Uganda who can be arrested immediately they arrive at any airport polisi these people are not supposed to step out of Uganda na yimwana eri tumwine yinambe na kye wunyiza eri tumwine is number 1 on the door polisi eri tumwine yinambe mu list yaba ntwabata abalandika kuchisa wicho na America ne bakwata polisi I'm telling you wakubera wano odule mungu amtuwa odule odule naye kwali mpulira odule odule no bujozi bwe naye kwali mpulira bakoze list yes bakoze list most wanted eri tumwine yali kuto most wali nyoho naba mvumbagira buvumbagize mpulira ateka mbavu yaza gwachi bino byabadayo gera mu police je bulimanyi gonna omanya America statement je bafulumiza ku Uganda aba America bafulumiza statement ku Uganda nga bakugamba anybody who will kill people harass people during and after the elections will be held personally responsible sigama mu government sigama nti ki bo bakubira bakwatanga mu ateba aba America abo ekyo bujozi bwabwe bali kati bayinza government no opposition should go observe rules mpulira no kibera wanu sided mpulira nenga ni atulete dobu zibubuno atulete dobu zibubuno bwe bujozi obujozi bwomuko obujozi bwakoteza obujozi bwatu mwebase kankubuze mzee mbade ya kuzayo ko wali Diana na akyenge bano bakozinze batya okufa kwa iga yes anti bati bagala kulira yayo gera kububi anti nti covid italiwo ne bamwereka yiga jja kulemera mu nyumba ya Diana omuzimu gwa iga kwiti kulemera mu nyumba Diana bamugambe omuzimu oya fuse bawe nja mulemezamu omuzimu gwa iga nja kulemeza mu nyumba ya Diana omuzimu gwa iga nja kulemeza mu nyumba yo change kana bati bali deko joka ba kachenja ko kagambo yugundi uyu umusenge umusiru yaje kugera kumulambo kwako senyonga sinyunga musiru nyu zai wozu nabere wa senyonga several time sala bamumageze ga senyunga I did not recognize senyunga as intelligence mpulira tali yo senyunga nebo tulya senyunga bwoti ulabira dolo busenge wine mitime mibi kuchalo mpulira Omanyenze kwa mbani nagezo kukula programu ya. I do not like this man. Why? Ngambaji. I don't get anything from senyo. Ne, omanyenze asajula kwa mzei. After some time, abantu ba realizing it because it's a decision ya zimu. You woke up one day no gana. Neyo na yo sija kukula chi. Kasiru. Kudwe yu. Akasajia hu. Okumanya kasiru. Kadira hanga okulutu. One National Task Force. Na akaletele mmeri. Nibajigaba umuunga nachi kati na national task force bayagalawo senyonga mereriwa senyonga lirifu jogabere which means ne olabo ubwongo bwako butategera nti era it was clear nti ubwonga bwavanga wa task force yes. Why don't you now distribute
when the task force is closed, Polida. What type of brain does this man have? Polida. Nature is not Chikulema. Iranga Kalola Jirako. Mboka Galabalagi. Ntikachi Taronyu. Senyonga na yugera mwewa prison agama. Asamu walokole, kiru people, te ya mwanukula. When you allege murder, and the president ignores you, Polida. And tomorrow you raise your ugly head. Polida. Temuvuma na muvuma. Katonda abayambi. You are opening your head. Of course. Presenting Don't follow. Mutegete, what type of brains does Senyonga have? Polida. Why do you quarrel with him? No. God has helped you to open Senyonga's brain. I see. This is the brain he has. Polida. Hey. Umanche wunye samuzei, sente za COVID, abantu bagabanga, kauntabite, teda bika. No! Yori na ja, nanazi kore la keri nye. Mkuburi te, ama Amerika bafu lumiza list, yes. Yes. Eno, eri tumwine. Mkuburi te kemu. Eri tumwine kuwali. No dule, odule, odule, uyajoge nyaba. Neku listi kuwali. Mpulida. Umanyaba zungu wago bagezi. Kati umanyiti webaku atakuwa eri tumwine, nebamu kuwakula. Nisi abantu wano baku benduru. Ichitufu. Kwa tumwine, vamu tamanyo. Kakati haba zungu webatu kuatida. Instead of government solving a problem, kati hataba zungu bagenda, haba zungu eri tumwine ye nambe. Na yate, umanyaya chansa nyude. Neba mafi ya batu deni baganti kulisti eri tumwine ya basoka. Bamafi ya bagambi. Bamafi ya batu. Na uba amwe tamu. Bamafi ya batu nene waka. No. Eri tumwine is long overdue. Eri tumwine needs to be arrested by foreign forces. Nti. Yeno na kaka. The mafias. The mafias have to condemn. Baganti. Oja wakwati. Abantu wabali kulisti. Which was even uploaded by the mafias. Eri Tumwine is on the list of the American list. Who can be grabbed any time they arrive in ali kulisiti yo. Echimutese zako. Statement zino za zako la oba okubanga ya abadde avunaanyizibwa. Anti zengene ne mbagamba. Kulinyirire dembe lyobo. Za bantu bano mbagamba ne batawuliza. Abantu bano ngende ne mbanyinyula ne batawuliza. Zina so much baita international relations. The interaction of states and non-state actors. Kakati, Uganda, tujia kuwa nye miku. Uluwe nsonga, nti, ababi batu nulire chintu. Ni bachibiramu. Tika kakati, ababi batu nulire abachayi na. Ni bamanyo nti wakajina, kajina kuli rugudo, nti alubiramu bachayi na. Kati abachayi na ni bafuka bachi. Balinga bana Uganda buli wamwe bali kakati atenga America ina buli kintu bana Uganda mwe bali koze senti ba China bakirimu kajina ya Sudan ba China ne babere na kaseke wasale ne babera ruda wane bajuge nsiyo na buli kintu na damu yisimba ne bajiba buli wamu kakati America yo chiringa bo ulira cha wali wo mwana akaba edde twali mugundu twali mu rutalo wa nenga ukwata no mwana emimwali bekola chi kukaba kakati Uganda olwobubi tibabide nnyo mu bachina America at least is ku countries is spreading a Chinese influence in Africa polida olwobubi buno bakajina bwe babira mu ngudu asemayiba inama amakolere nakaseke ruda wa America tutadde ku list bwe bayino kuva na aba bakozesa polida kakati fobo tutunulira what have we got from the Chinese? Of course we have nothing we know. Yes. Except exploitation. Itufunyemu. Tell us, what as Ugandans, what have we got? Kakati as a result, they have attracted the wrath of the resistance. The American strategists believe that Uganda is best in China in Africa. Nito. Babi baba biramu. Polida. Bukuba neruera neba mupa. Nuba neruera. Nuba nawa. Nuba nomusenyu. Nuba nuni. Nuba bulishimu.
kakati abazungu bagezi nti banafu butuno mu China wano obane bateka wo sente okudusa mu China bajja kusanga nga basereza ligenda mukka kubanga bana Uganda bacha wadabachi abachina to abachawa this they are more hated than anybody kubanga you can't see the Chinese munama anza you can't see the Chinese in red gwetunuliza project is shi omutali bubbi abachina zibaina wa every Chinese project is ridden by corruption. Obafe tubakozese zomu bi ngamfe bi tubaletera wano bilala. Bakajina. Kajina naye ku list kwali. Ku list ya America kajina kwali mubokwa kula. Kwali is there. Kajina is on the list. Polira. Onu deep onu police for guy. Ku list kwali. Niyi wakakulu. Naye agenda kwakulu. Watu bila kukisawo icho na bayulambo. Kankupuze mzee. Bakolera wansi wa Museveni. Lwaki ye Museveni tayogerwa ako? No. Why he's supposed to handle abubo nabona ba appointments naye ku list yali badde ku. Zikisingo kunuma ku Museveni. Museveni ayina dilemma. Eribwete. Very big. Museveni is facing a very big challenge. Naye atenze ndi musajja mukulu amemachi wa manna chi. President Museveni is a human being. Leave alone wa president bujja nachi. It is not common for a person to realize that his close relatives are dangerous to him. Chachija mangu echo. Tosobola kuchitegera mangu. Tosobola kuchikiriza. Two, because these people, you have lived with these people for a long time. Kakati today Museveni bwata family ye, ngate mwe muli abamulwanyisa akwatani. Bulira. Kakati chovola abantu Museveni. Agenda n'abagamba nga bwe yabagambye nti muddire ekibiina ky'ababbi mu kifuule think tank abazungu baki bulakali singiddewo that think globally bulakali state is a terrorist organization ne abawene sent mbu Museveni yajja kiggulewo according to them the mafias he has not demanded the money from them to send them mu bye muzirete abagamba muri forminge ziringa bazitutte zibabbedde zoba ko buri jache kubuza nga mafia efuka fiki tanka tutufunira wa kape veti ya kunyama neri ebijanjalo kati aba America nacho bachikubi bachikubido ngati chinatandi bakubyo obujoze bwabasajja kakati chenkubuza. The President Museveni has not forced these people to vomit the money. They have taken billions. Two, they think that by transforming themselves into a think tank, which is a think robbery, Museveni will even officiate at his launching. Why? Bamulikuru segere wali. Yes, takiriza kubata. Tayinza kubata. Tayinza kubata kati yalo uzanti bajja kulifuminga. Kati the big challenge is nze chemba buza. Febe mujoze emyaka 10 ne tufirwa buli kintu kyonna. Emirimo jya moyo. Emirimo jya fere mutijoga ne mutukuba mauli ndi munona. Ba nasali bana be mukubye kubanga mubadde mukolanga mukuba buli muntu yenno kutwala sente. Mugenda kutuwaki. What are you going to give us? The mobie. Mwababie. Mwatu kubana mtu yoga. Tuduka ntugeni. Na yema nabane miyaka manana. Mpita yote. Mpita kumpaji. Bangu ze miyayi don't want to go. Siri ya muku kwa la government ya Museveni. No. Tell me, why should I support you? Mumburi. Nze transformation ya from criminality atenga era bajja kujiddamu yemu era sente bagamba teba umula baba kujoga era sente bajje wanko sam era muenda ya draft nje document yabwe nagende wanko sam naja yo sente era Museveni ya jashi launching chetubuza for you are launching you are retaining the wealth you stole febe mwajoga mugenda tuwa if not getting more funds be mwajoga mugenda nidda faba jogedwa aba jogedwa ababiban aba jogedwa mafia what are you going to give us this is my question ndifeve mwajoga ne mtu humiliating ne mtu fule mbwa mtu fula kasasi as you transform kambuze mzee mwaba jogedwa mwagala chi bayinza kubate bayina che bagenda bawa mwembe muinza kwagala chi bachajoga nakati no ero bachajoga kubanga bayino ndoza ntisende mu Uganda zaabo. We should not stop to be brutal as we have been doing. Yes,
if you are a rapist and you repent, you pay damages, apologize to those women you raped. I see. Don't just say that I'm locally. No. Reconciliation. You must compensate. Mwaka kutu joga. Mwatu joga. Mazami yaka kumi sikola. Ngombulira. Nte, we are going to invite you. Ngombulira bori konsa yi nze. Tukarechi kini. Nume, msuku. Siba hira asiti. I've lost 10 years. Mpulira. In my life. Siri damu kola mga government. Kwa mchariba jozi inga bulijo. Nabaga nti omukazi bwanuba. Nale kanga bawa abadde mutamivu. You only go back when the man has stopped drinking. Of course. No yobu jozi bwabwe bwokka. Nti sente zebabba. Nobu jozi bwabwe ne batujoga. But transformize. Organization here, we do some singers. And Museveni is going to give them money. And I said, but that's a very big challenge. This is Museveni's biggest challenge. Another biggest challenge for President Museveni. Bwetubatu kiriza nga kutesa na muku wata kulikuti nga na yae na agenda ye President yaba yise na baga nti write an apology kutesa wandika apology mukono gwe about the 6 days let us agree bagenda kola apology katinjika langu buri chiba cha magezi okwetwa mukalu okubera member wa team ya Museveni munonyeza akalu kubanga odi team yonna joyingiramu kutesa yajiteka muddaba be by writing an apology to the president is he going to recall abantu beteka mu team ye kati kuba yingire mba kutte mpulira you join them they will kill you mpulira yes tulina challenges kati mwaba serving aba Museveni mwaba wagira Museveni mugenda kolera wa ati we in the dilemma kubaka kati mzitusura kungamba ndi mbere ku committee ya Museveni kitegeza ndi ne bachiwanda abo bonna badombo bali bono kwaye yaleta Bobi Wine yakubulide yaleta Bobi Wine namuteka mune sente ayagala badependigeze ayagala bino nabina inabino kakati baba manyi Museveni they will apologize has Museveni told them to recall all of the people they had recruited to protect their interests in but how is he supposed to even know they recruited? Yes. That's why he's of Tabamania. By apologizing alone, Kitegez and Mason Yakutesa Jevudeko. Why does Kutesa want to overthrow Museveni? Kutesa wants to overthrow Museveni. Why? He has seen that Museveni is unpopular. According to him. Therefore, if Museveni is unpopular, katekewo ono mwana awangule akumobu kagabwe. Bobi Wine. Kakati chembuza. Strategy ya kutese yo ajifuddeko by apologizing. Ayizo kubaji sudi. Atia. Ayizo kubaji vili munda gano. No, ba mumanyi. Jibobo ya galo kweto onda weto onda nga nachiri uchi uchitadi. Ati zemba uyanga kogera. Tio yoyemu wangu. Ujagenda ya kusonyiwe. Na iye mirundi ya tukuba nateka mbani. Kakati anza muskeyati. Mazee miaka munana nga nsituwa golinga ndi musafaringi. Kakati mwembanga ndi musafaringi. I must look at my future and my family. Of course. Can I work in Museveni's committee? Sisobola. Mpulida. Kubanga banumba manyi. They never give up. Kuba yingi remu. Mpulida. Kwa kati wakole ya Museveni nga babazi batukuba. Tutuinza kola na basajwa banumukaru. Tutusobola. Tetuinza kula na basajja. Museveni wachitaba iza wa akamwe. Nkubuli. Akamwe, akali paso. Nzenja kula wumu. Mpuli. Oba ampade, obata ampade, I'll continue. Mpuli. Emieza sati jinumu. Mpuli. Na yusi inza kutula na basajja mkachiku. Mpuli. Tulene dombo. Tulene chiwanda. Mpuli. Because if this man reveals, ndi yaleta Bobi Wine, nga yaga na Museveni agwe, to protect his future interests. All of those people, all of the committees Museveni has appointed, bona mwali. Bwawe mpulira kati baba yiseyo tabajeyo abajeyo kutesa asigadde ababira bachako era bachasigadde kati gwe bayingire mu mpulira kakati nje shinja ku follow my music set I cannot die because of 3 months mpulira no mpulira ekintu kye myezesa tekinza kunzisa bachitegeza ti
ojagenda mu hotel ngabaji tademu dobutwa ojagenda ku bulangiti je batademu dobutwa omukono gwe motoka ngabe bakola msajjawo mzee njagala okumanya batu kutesa zemu na atugoba butate kati njagala okumanya mzee bamazo okuyingiza Bobby Wine temwera likiride walo ne kigambo kya nomination nga satu Wine agenda for nomination police emulabudde ngobolite tajana abantu di America egwanga lyeba dizen na breaking Uganda Museveni had lived longer why yasanga uligani nas the white ligani we yavao ni wajani bariga libe bali okubanga president yagenda mu America kakuliko ligani namuganti a your excellence zizize kusubula naleta byagoa bichibyo nani babiba abantu be babiba agoa mukama hey, agoa mujukira mukama mukwezi ne babane babulika mukondo ne bakabako ne bulika akoze kondo ne bakabane bajoga ne bajoga bali gase ya 7 eri muki buli kimuke bali oli de kondo 7 ya chikwata ko chafa chafa obubyo buli muli obubyo ate bakwati bwako kulira olabane gwe bakutte kulikondi na yagena na wandike barua na akola apoloje ni yetonda bali ne bategera ntio sine songa ya kimana atufiche twina kola kubaduka buli tubalabiranga tuduka buli tubalabiranga tuduka yes mpulira tujja kubebiraka mu mbale tubere bako kati je nkubuli ti Bobby Wine kutesha kuyeretera na kidiza kutesha admit ti umwana uyu kati yagenda dakuchi ku America kakati America issued a statement umuntu yenana hala singa abantu anakola cha anakola aje kuvunani bwanga muntu singa institution era nabakolele mu police nabaganti police echa jitekisa ka manyako bo position bebagaleta ti omuserikali wa police akubye tia gas atekingiwe nga individual but ye ngatakolela institution lwacho mu police akuba tia gas ngo omusajja ono kutesa inabuli kantu kona asobola kubera disgruntled fe mututende kakati bwongamba timirundi defend the government njagala omuntu ambulire one prominent achievement je mfunye mu myaka 5 jisi situjimanye by government which government has given me e chama nyenyu tumusajja gwe nawe twende tuwa bakusasira sent nawe tukuwade ku sent nothing me I want stability. Utubade tumulabula. Nejo kubiri. Nze mperekera mu 7 wetu mukomya tuli damukola na bano. Kulira. Yo. Te tuli damukola na bajozi bano. Kulira. Teri muntu aina magezi ali damukola na bokubati bachu. Mbauli denga bogera ku macha. Bo Mirundi has been telling us to transform from criminality to development. No. What I'm asking you, what about with the victims of your arrogance? Kulira. Febe mwayo nona. Numuono na futures af. Numubaruli wamu. Kubanga buli kwa babade babanga bamujoka. Buli kwa mubanga mujoka. Buli kwa mubanga mujoka. When you talk about stopping brutality. Mutubulire mutukolede chi. Febe mwajoka. Be mwatia political kali. Numutujoka basajja mu. Numujoka buli muntu yenna. You tell us what you have for us. Njagala kutegera. Before you transform yourself. Mtu ina coach. Chiche chifu mwafiru. Mpulida. Are you ready to compensate us? Wali wo allegations mzee. Ti Bobby Wine. Yega senava CIA. Nitufu. Yes. Nti alimu element ya CIA. Adi nkuboride. Kakati botulu ya mwji safiri. Kani ya sigademu. Kenya baji menya menya mubili munana. Mpulida. Gondi Kongo kabira ya jimenya menya. Mubutu na agenda. Mpulida. Kakati Sudan nibajimenya amenya Southern Sudan te ina mirembe rwaki bagala macha mu America macha yasomera mu America ina PhD from American University ereti bajja ku mulanga macha tafuze echi ngatafuze South Sudan yes mpulira macha mutabani wa galanga ne mukagalanga bonna bali ne macha why galanga uyu mukagalanga mudinka naye azalimo mu macha area amafuta kalimo banuwa mpulira yes era America teja ekitabula America nti they will install kubanga baba America baba tabule yishi abafa muri mu America afude kati nseba deshika de one ino kumemetulwa Uganda naye okusinzira nti oli yasomera eri Bobby Wine ti yasomera mu America Museveni yasomera yo no. Kati main gundi yabo kubasinzira era ti Bobby Wine kibaita okusoma chichi
kwe kubanga kutendeke dua ideology ti we sold this man to say he kakati fiche tu ino kola chirichimu we have to do one thing Uganda ina advantages one ti Congo kale yoke is stable they change the reality Kenya they don't know what Kenya is moving towards kubanga uhuru nerayira nono gondi luto na iwa amani Tanzania you every time ekyusa leadership egende is stabilizing kakati fe wano ne Rwanda ekyo kuri Uganda cheina mwaka mawanga na kugani nasoma international relations Uganda ina weaknesses teina foreign policy teina ba diplomacy teina kutesa yono nyebuli chintu chonna foreign affairs buli kamuko na kubanga ba ambassador abalungi baba jayo ne bateka ya babya bana kukusenja kade bakola batia akati foreign policy affairs teina bweri Museveni has been the leading diplomat in Uganda. No, emiaka jyo nakutesa jamaze mu foreign affairs. Foreign affairs ali sajit. Naye kye tuyina mu Uganda. Kitu amanga amalala. Kigatusingira. Batu mbanzi tugasingira. Batu gamba mu international relations. Ti a country which cannot sacrifice its children for overseas or domestic interests is not a state. Ezo na Tanzania. Tezisobode kuwayo. Tezisobola. Baziwaya but at a small scale. Okay. Tanzania inaba serikali balinga bisatu oba bina. Ne Malawi, e Congo. Kenya yagenda eri kisumayi. Why? Ne Kusia, but bali mu combat, batunda yomanda. Because of their security. Tibajanga batwalisi bani. Kakati Uganda ye yokesho okutwala amaje ku large scale. Ate. Polisa. Bagamba parliamentary approval bichite biri iwo wano bana Uganda tobabuli andi simanya abajasi bafide Somalia because buli nagende Somalia alwana agende kubanga iliyo dole meka iliyo dole bagaba musala yes zabasekala basingo okunkuma bonna baba agalamba ogerere babatwale Somalia pulira people want to go to Somalia and make some money pulira so for us the way we look at things and the fact that this country na ye kizibu chetu funye. Advantage yetu bade tulina. Kumera nga tusobola kugenda ku foreign land. Netuwe wayo. Mpulira. Nti Museveni haina amanyi. Ngaba bakugamba nti olu yalabika ku lugudo. Yava mu motoka natula ku lugudo. Salva Kiir yali amugamba nti bantwala. Mpulira. Nata ku lugudo nalagira nti amaje gagende. Mpulira. Oyo. Echacha China. Na ye bano. Famire ye mukoze bubi nnyo. Kubanga famire ye kibi kye mukoze. Nti naffe batujogeramu. Kati wabata sobala bali. Na baba koleda. Mwabali mwogele domruzi. Umkona akujogela dala yampi tembua. Na febatu joga. Abantu febatu joga. Kakati how can you rule a country without alliances? Politics is for alliances. If you abuse me. Umkona anjoga na yampi tembua. Mweba zibu kusu wano. Bumwendo kwembua. No kanti kuja kutujoga. Tuwinza kutujoga. Mpulida. Nafu tuwa siri kila tubalika. So don't you think... Toloza mzei, akaseira kano ntike kade tuchuse mbukule mbezi. Hani chengu kuhulida. Ba Bobi Wine, bolabanga ne CIA, itani sokupira kusaidi ya. Government ya mba mkoze bubi, mba performance bubi. Abazungu baringa basamizi, baringa musiguzi. Musiguzi ama la kutekira, ntuchia ina sende sa sura nyumba. Mbolida. Yes. Baalira tivu ba president, ba tujuse nyu. Baga denyo senti. Baga denyo mane. Tivate gede. Nibakola strategy. Ndiyate kutesa kati ya surono. Ngane mwala wajari. Ndiyate kati surono. Atente kayo Bobi Wine. Atente kolentia. Nimutu joga joga. Nibajoga mbwaza. Nibajoga bulimutu. Kakati. Erabu wabalaba bonaba singa. Badja mkampeni ya Museveni kufuna senti. Polina. Bona babo nabo naba chiwanda ba ni bavudemu kasera kano babade tebakola kati bazze oyo chiwanda labi kawoyo mulenzi obayali wakutesa bibananka bibo kakati kwete weshimbawo tukuteke wano kujoyo lesente nganzo ngama ndi nsobola kutula ne chiwanda mu meeting ndi nkolera wansi we chiwanda gwe manyi chiwanda baleta mulete ndi nkola wansi wa dom I cannot I will campaign for the president on my own
tewali kachiko kona. I cannot lose my life. Nga mazo kutegera nza, I know the story. Nti bano bagala kusula munnawo. Nga nsula mu hotel, nti bataddemu eddagala. Na kawona okutuwa mirundi ena. Kuluna umbewe. Nga nwanilile. Ah, nwanilile. Okay, let me full sing in both the colors. You tell me, a chintu echama anyenye chemfunye mu government in the last 5 years. Change funding, chiriwa. Bukumi. Baku wado bukumi. No. Bala wade babuli kasi. Chiri yu. Banu watu juga. Abarinzi abantu wabu bajoze nya abantu. Buli chivicho nane bachi ingira mune bata abantu. Sente bwebaba. Kakati kengu. Bwaba uzambo toka. Bwebaba sente za masanyalazi. Prezi naba angatasobo de. Kutu ukiriza kwe ya mwwe. Mubantu. Kati ngende nyinyo nyolechi. Nchajaku ajaku kutereza. Nga nchimanyi nchi sente baziba. Kakati ngeye nchimanyi sente baziba mureya. $50 million. Kakati wa mtu ambuze kumu awalikomu. Nchiwae ngata tulina masanyalazi sebo mzei miruni. Wae ugera ne Museveni. President ya subi za masanyalazi. Nga nchimanyi ntitolo. Siku bawe ya ziba. Sogero ya ziba. Sogero ya sente baziba. Yes. Mpulida. Kakati ya dairema jituwe iramu. Mpulida. Much as would like to work with these people. Please pay to Lemesa. Bibaba Kose, Tivichaba Kiriza Kuka, Joseva, and two Nevata Ula Moon. Tivanango Sajo Yat called it, but the Inagovata Yoga, when you know cook it is over Joseva. Baba was a two sort of we can't do without you. I see. We can't do without you. Polina. Okubera unga mtu soja, okubera unga mtu yoga, okubera unga tumutu wa respect, tubera unga. Ngatemu bako leda, yes. Misanatu kwenye mbo ugeri. Tuyi nitokola na bose, nabamala. Mpulida. Ababa soja nabamala. Naboba chimanyi, tinabacha hawa. Mpulida. Mbauli durwane unga boge. Mbo, eno kundi, eno sinki tanka, if you get a man like Mirund, kakamuenda kakamba. I don't mind. He abuses me. But if you get an intelligent man like me, si sobola no kamu. Ndiko lera balala. Mwesi sobola. I'll work for another government. Literally mubu joze bwamu. Ito joga bantu. Ngamu mubu joga bantu. Ani akulira mu. Njagala mzee. Haba joze. Haba taina mkwano. Ono yote tumujoko. Oma mzee chibade che onyisa. Abantu badeba vewelu nga baka. Aga tuja tulibavu. Na yaba tulibatuja kusimaye mitwala ya satuja testingi. As if the government is what? Oyo nanyini nsi. Nanyini nsi ya ziteka. Ya kendeza kukati. Nanyini nsi. Namde kudola nkata mtano. Kati wakamena dola atano. Ati kati ndi musanyifu. Never truck drivers. Nanyini nsi kulisti kuwali. Kulisti ya Amerika nanyini nsi kuwali. Nanyini nsi kuwali. Mpulida. Chobala banku gambi. Nti abantu mu Afrika basa nyukira nyaba zungu. Kati nanyini nsi neba muyola. Nanyini nsi neba muyola abantu basa nyuka. Bani nanyini nsi atikomeza nyaba. Mpulida. Gulupu yeti komezaba. Nanyini nsa joze uli mtu wa. Najoka minister education. Najibaku bayo na najiteka wali. Kakati haba zungu webaji opportunistically. Abantu basa nyuka. Joko liba delitite. Joko liba mtuweze uliba delitite. Yes. Mpulida. Na fe. People they think it. Abantu baku ganti mirundi ngoba. Neta tuina kujoke bobo joke bobo. Tuliba senje bakuru tusirika. Mpulida. Ni haba neba fe. Neba kazi wa fe tupavulida. Bani wajose ba yiti. Mpulida. Baji oganya abantu. Mpulida. Bali yozi. Mpulida. We tell our children. Tuliba tuliba senje bakuru. Nzisobola kuvanja. Nzisobola kuchuka. Kubamba bubwayi ni wakutesa. Mazo kitegera nti bubwayi ni wakutesa. Amuduse ko buduse. Kati atengenda yonti. Mpulida. No ino fe tu ino busungu water labanga. Mpulida. Tu have be. Nzisaba nga ko government ye. Political science kitegeza. Political power. You share. Of alliances. Course. Of course it is. Who gets what? Politics is for alliances. Mbubayi na mbufetu na musala kwa sonyi milioni ya mchitu undu. Na kwa mato kanti chinene nyo. Nituwa mchinana. We just look at the end laugh. Tuwa tunulira kwa tunulizentu manyati muliva jose. Tuwa tunulira. Njaga la kutengera mze. We sympathize with you that you are arrogant. You don't appreciate what others are doing. What is going to happen mze? Tuwa tengera nti mwe. Mbubu jose we mwina. You don't appreciate what we are doing for you. And unfortunately for people like me, I'm not doing all of these things to help you. I want stability. Nothing to live on you. The effort, the back of the soak yamba and a bee, or call them which we never call them. But when they say, the babby and the comes out from what is. You think we are not intelligent? The truth of the truth. Nigarakuza, after all the Kazuwa Kiso.
okutandika okuwoza abaana nti balwadde tolowooza nti wagenda kujjawo paniki mu masomero abazadde bapanikire mu kiseera kya registration okuva nannyini nsi nannyini nsi lwe bamutadde ku lisiti y'abamerika ensi enaawummulamu kuba nannyini nsi ayina 2 million kits ayina 2 million kits kati ey'omukazi ezimutta ayagala gamba nti they came here because they were not tested mukayoli abazadde mukayoli muwakiso mukeka kulya ekibiina ekyabasomesa mukayoli mukayola abantu mukayoli kirabira kayoli kanoonyi ntu eyako okwogera abaana namustole temulina somero temulina ki sibituufuwagisomye nedda bakanoonyi bakafefete wonna wekali the newspaper article does not have a mention of a school. Bogera bwogezi mbu akakazi akawumba tuutu akafungula andika akasiru ka idiot kubanga bwe bakola iyo story ya gundu iyo story yakana akavubuka ka mwenda yes nti bakange mumanyi lwaki nti tebabakebera ezo kiti oja zimeketa sanitize gendo ozinaze nti ezo naawe firwako nganafe watufiriza se fe tetubaddewo myaka 8 tetubaddewo tetubonyabonyeza mulenzi gwe nabaana baffe ne bakola baana baffe ne batasoma nakusoma naawe firwako ezoayina obujozi mu mutwe ayina obujozi mu mutwe ajoga buli muntu omanye omuntu ajoga abantu katayinza kukkiriza obujozi obujozi bwobwo muli mutwe kanot afe watujoga netukkiriza maze emyaka 10 we have suffered as a family fe nga tukutunulira n'obeerawo tukutunuulidde okutusalira lwatuwadde tinawe kulisiti oyingiddeko kulisiti y'abajozi naawe nsike kunoonyeeko nga nawe bozira otujoga ojoza abantu njagala kumanya utufudde setausi tweyawula setausi na makaako fenna otufudde embwazo nga tutadde wabbali ebyobujozi buzeeyi tulabye wabaddeyo sitoori ennaku zino ya gundi simanya abamawulire oba intavyu tokkirizibwa kukwata muntu ayambadde bereti ya redi kwambala engoye za redi you a senior journalist sincerely how applicable is that amagye gaffe okutandika okwononekera mu this bwe manya omanyi omuzanyi omulungi sita soka sita bwatuuka mu penalty area ahandolingibwa bulungi kubanga bw'otamuhandolinga bulungi oyinza okufuna red card n'ofuluma bw'otamuhandolinga bulungi attention yonna ebeera ku ye ekyokubiri oyinza okutunulira omukazi kati ngaffe abasajja abakulu n'omutunulira nga provocation akomyewo n'anaaba mu kisenge neyefuuwa obuwuwe n'agenda ate n'akoma okusanga mweraraga nzigulirawo mbwa ggwe kakati ekyo oyo omutegeera tayagala mukube bansi baagende gwate omulekawo mu nnyumba n'ogenda kakati nze bano mbagamba Bobi Wine gwe bazanyirako kati Bobi Wine atuse mu box Sai is sponsored candidate kakati how do we handle a Sai a sponsored candidate ti America ekugambi teri kukuba bantu teri kukola kini fact there was a story ku BBC nga bagamba nti Uganda yali zinga North Korea ekizinga ekolize ku mizinga kakati mwe muyinza okwesanga obubbi bwa wano obubbi obuli wano bakiwagi abaddira eggwanga ne balifuula nti faamu zaabwe oyinza okusanga nga tugenda okubonaabonanga eggwanga ngaeyo kampuni y'aba North Korea eri wano yajja kukolaki yajja kukola mizinga muyinza okuba nga Uganda erina nuclear nuclear science nuclear pulezidenti yakyogera dda we have a nuclear year. Yagenda munsi zebweru naga tujamu. Kitu okusanga nga North Korea ebayamba kutu develop nuclear mu masanyalaze naki. Kakati ekyo kyokka okuteeka North Korea wano ne mujiwe ekizinga kibatwaza. Yes. We must oba president bamuzanya batya oba bakola batya. The president abaganda baga nti okoye banyaga. Abaganda baga nti obwatu obufa magoba. In my opinion, this is the last lap of the president. We shouldn't plunge this country into a civil war. Museveni ekimukoze obubi kwesiba kuba Luganda lwe abajoza abantu. Mpulira. Yes.
President Museveni ekimukoze obubi tulwanirira abantu be ab'oluganda lwe abajooza abantu balekere nabana abakalulu baleke babakube baleke babakube basodo mukalulu tawa ekibiina kifaako ki kubanga Museveni ekibiina tekirina kikimuyamba era nankabirwa amusaba se kakati nga babakoze akavuyo Museveni tamanyi huizihu abeesimbyewo baganye okuvaamu abaaki kuteesa yagambye nti yataddemu biliyoni ebikumi bitaano 500 billion kuteesa yazitaddemu ayina abakandidati ababiri bonna kulosi the board yagala kudomi kakati nkugambye ti Museveni ne bakwata biliyoni lukumi sente ze tezikola nga zakuteesa why sente zakuteesa zituuka kubanga ye tebazimubbako sente za Museveni buli gwanaaziwa okuteesa bako bano bennyini bajja kuzibba ekitegeeza za Museveni ne bwakwata sente it should not be the interest of Museveni to struggle to maintain parliament no Museveni's concern would be one to have an orderly succession bwekyali badde kubanga kakati orderly succession is enjibala Order succession would be an election. You leave the country. And we just know. Museveni yali agadde okufuna omuntu. Atamutwale Hague. Ata akole ki? Kakati Museveni mu family ye temuli. No. Oyo lwa Wogen si yo mukyawo. No. Wadda nakati ali blacklisted. America bamuyolawo buyo. Kyenjagala okutegeera muze. Bino ebyambalo bino bibagaana abantu. Is it a blunder government? Government is a blunder. As you put it, Timu entering into Wangan's of coffee and Nakugambi Boko. What do you want to say about Mizanga Bund? Usoli. The rise of fascism in Italy. Our city of Amusoli in the Bayambaranga coffee of Muf and Tishat, me and Tishat in Muf. What to dismiss for our reasoning of Marty Jog and to gain that? This is political. Make it a political battle. Obukofira buli muki. Yes. Nakugamba nti tuyina amannya. Naye obujoozi omukoya kuba embwa n'agijjawo. Kuteesa yagambye. Mutwali tumanyi. Tugenda kumusola mazzi agali data ag'ekidiba naye yatwekyo. Ate mbu tuteese. Nga tuteesa tutya. Namulabye atuma abantu. Kuteesa sente person. To talk to me. You are wasting time. Honorable. You are wasting time. Put my man on my account. To lead the moon, you are more so to set me on. Namga, you can talk to this man. He used to be my friend. I take him quarter sentence and go take a account. So, what in negotiations in Jakala? Tell me about it. Teach it to you. Bagamba, Tibanku Bampunye. Never get a bucket, never get any Banku Bampunye. Nagano Kunya. But when Banagano Kunya, the worry to be in the color of okujjako okunsasula esente ezankubya 5 billion omulenzi oyo ze yatwala omulenzi ze yatwala that's what I want Museveni bw'alikkiriza tinina mu nsi kye nali mukoledde aliku atakasemu n'akambu naye okuddamu okukola n'abantu abo tekiriiyo kakati nze nkugamba ti bwe tuba tutegedde nti Bobi Wine is a provocation ayina interest z'amerikaabaprovokinga mumenya amateeka kiki ekitubeeza n'obukofiira what do we bother kiki obana bwe kyekibakwasa anti nabo kyemunaabajjako kye bajja okulemerako era nkubuulira nti abavubuka bo Bobi Wine bagenda kuba bakambwe ennyo kubanga kiveeri nti America ekugambye nti during and after elections those who kill people ekitegeeza bayinayo violence after elections they will not accept the results Okutegedde during and after akalunga kawedde teri kutabana omanya abazungu bayinayo plan abazungu temutegeera propaganda language yabwe gye bakozesa bagamba gundi bagamba Gaddafi no fly zone security council omanyi ne gundi yali atula ku security council Africa was represented by South Africa naye kiisa mpulira nga batebategeera no fly zone kitegeeza tyo enyonyi tezijja kubuuka naye ali bwagamba tebajja kufumba mmere wano kitegeeza entamu bazaasa kitegeeza essowaani bazaasa kitegeeza effumbiro teribamu muliro sikiri bazaasa omulawo bagufumbisa yes mpulira
Kati abazungu baina terms regime change. Mm. No fly zone. Mm. Kakati omuzungu omumerica kunjiwandi ko chakugamba. Mm. Those who will violate who will kill people. Mm. Beat people. Mm. During and after elections. Mm. Will be held responsible. Mm. Why do they talk about after elections, which means these people will not accept the results? I see. Hey. Kakati na bino byonna bye tubagamba ti COVID temukubalale sibanya abantu nsambu mubaleke besige. Why do we quarrel with these people? Museveni omanyigwa bobo olumirwa nnyo abantu nga Museveni ogenda n'ogwa mu nsobi. Museveni alumirwa eggwanga ate musajja mukulu ti abatulyanga bazzukulu be. No. What the president should do, let us do like this. Who goes to government for treatment nga alwadde omusujja? Abantu bemuyamba koba HIV. Ndi mubayamba ne mbawe eddagala ki. But in many cases, abo bebavu. Abetaga okuyambibwako. Yes. Abaina HIV abagagga tebaidinnya nayo. Ne mulayindi tembamanyi. Kakati kyemba nkugamba. President Museveni abaleke besiige. Taliwo na kubeerawo COVID. Abantu bategeere mu mubagambe kimu. Alwadde COVID yejjanjabye. Kakati wesange mu kizibu. Nga omusajja wa People Power. Eyagenda mu nkungaana. N'alwala COVID. Ali waka afiiriddewo nga aba People Power tebamuyambi. Why do we bother? Let Museveni allow campaign meeting. That is. Kube era. What's the cost? Kubanga ye president chibati anchimanyi. Nabagamba nti given fairness. Bobby Wine, yai abantu baina ba volunteers. Baba Bobby Wine baaji. Ba volunteer. Siga manji ba kusik ba kwa kusik. Ata abantu ba chwanda, ba biba dombo baani. Kakati, nabaga amba jonti mmoji. Yagenda na umusajia sente mfu. Yagenda mupenzi. President na kwa sabaya chwanda sente mfu. Baba kuatia mubanka. Mpulido. But in the treasure, we do not have a kuba. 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 We do not have a position. Ku cost. Nti gundi emu. Lale emu. E yamu seven lale emu. A sentence zigenda ko. Zigenda competitive. Ku bobi wani abantu betu. Nemu tubuze. I've been moving. Nga ngenda mbogerera. How much money have they given me? Mpulida. Senta vazibba balala. Mwana wazambu fitu jokenda wanga wetubogerira. Tutia. Full what? 450 is a full forever. I'm 6 years. Nange tula wansi ni manyanti ni daba anjoka. Buna bujozi kwa njini. Ni because what is country beyond the money. Too many centers on. Unulodi. Abada ina centi mpiti. Bamu jimbi. Bamu tadeko kulisti ya Amerika. Kutesa ya gambi. Nti abantu be unya. Lwaki nteeka sente zange mu opposition. Naga nti I'm cornered. I cannot step in Kenya. Jaina obugagga obuyitirivu. I cannot step in Tanzania. My remaining destination is a grave. That was Kutesa's observation. Ndi asigaliza ki? Why? Kakati nze ekinnuma ti President Museveni ate atalina nsonga yonna emuddusa misinde mu ggwanga. Alina, yatakutte ku bino. Naye alina misekisi. Kaba kuvunaane. Feri yatuteeka action. Naye si yabikola. Kakati ate President abaliki abaina alimu abatakoze babakube mu kalulu. Tufune Parliament ye opposition. What will they do to Museveni? Are they going to impeach Museveni? Because. Never to find a parliament in Nanga, your People Power. Me, I don't mind. Why? Abantu ba Uganda balemerayo. Ani alze mu government wanunga te yikarakasa. Mutabani wa Benichi wanuka mu CA. Buyajja mu CA. Buyamala okulayira. Nga yeri ambise bya DP byonna. Yagenda kufuka mirandu wa Dimola. Yeri deputy wasamwogere. Is he there now? Is he there? He's not there. Yafukira wa Museveni. So, somebody had enough. Yes, they will change. Toba Faku, a chocobizi. Nti, how can Parliament reject good things? Namwati, Muja Guamukalu. Kuba Munava to Mukole de Chitun Vishagala. Nankavira, Yambi Chimu Seveni, Nagaramunburi, Nankavira, Yambi Chimu Seveni. Okumoka singer, hostage. Mkatema kutesa biba mkoseza. Nangu kutesa biba mkoseza. Kakati, chie mbuza.
even if the opposition dominates parliament, ngati tukubye tear gas tukubye, where does Museveni lose? May I know? Museveni has solo kuangula from 60. If Museveni won in Kagajina, yes, Museveni has 60. Situa. Nayanga Ajina. And Nakos Naja is from Rokweze. You know, Kunyonyola Babie. His problem is going to be, and here is Samasanyas and go to dinner. You killed my political career. Siri damu kubakolera mbula mu. Mukaluka na kajja muzeyi. Siri damu kolera gavumenti. Mulimu ba presidential kubademba presidential candidate babiri na RS eri kubabiri. Njagala kutegera muzeyi gwe ngwa political science. Kicholoze kiremesezza bano. Okwegatta opposition okwegatta. Nafuna candidate yo. Kubalo li kyali. Abantu ba Uganda. Kyali wonga besije wali. Abantu ba Uganda bakuwa chance. After the same old message, Bessie was given a time in Vamuangula. Kakati Bessie had to give way to Bobby Wayne. What is the new kid on the block? I see. Yes. Huh. Nayan Najogewa, Najogewa, Ninjogewa Bakajingo, Ninjog, Bamaleti Pepper, Bamaleti Nabatam. Bantu Mwen Nabatam. Put it. Natamu Kunjoke. Put it. Nukubani Kununangata in a Jova. Yes. Wajja kumera wumula wakati mawo mufu mawo bagamba yagenda nemba bikereba wabira kutese wa president kakati nte ngachimulemye kakati mawo tasola kukwegatana bali nebyana yogera byenaba jamu kubati mawo mufu mulambo mawo maiti kakati bobiwai maiti yabyafuzi yes kakati atenze bwembantu mulyamu the person Museveni would recruit mugisha munthu kubange kuwanga tirinja kubera unga president aina kuwasobola kuwa power. The Kakati family ya Museveni ye good. He good. Family ya Museveni yo ofunamu successor wa Museveni is not easy. Was the Osodo? Sodo ya zina amani. Sodo is still young. Yes. Ya zina amani. Kutesa ayino nye family ya Museveni. Yo chances are yo. The chances of Museveni's family producing a successor is with you. Atemanga. Omu krensi ya mchapa. Kwenye kujayo mtuwe. Mpulida. Alika kati mkuhozi. Na ye double reality. Kakati kutesa wabanga yamba na ganyene president. Kakati kutulaba. Ate kweno kende wapu. Ati kakati chidaba. Nanti ya cheko ze choka. Kakati mkuhozi. Is in a very bad very bad situation. Sudai taina ye. He must remain in Newton. Kati ya vamo valide chintu echo. Mkuhozi valide vamo wakala. Mpulida. Muhozi yabale ekintu kino kutesa kitawonga yambalaganye ne omulabe we ategwe nogende we omulabe era kutesa agamba blood is thicker than water blood is thicker than water when you have not kuba Museveni kuvubaya kalo mujjako ofuna ki Museveni afuna chinga mukuru mune ya mujjeko mpulira yes gundi abakulembeze bonna bajiddwako abantu babo owese shiri yagenze wese shirizi yagenze miaka ana mwesa opposition ya chikutemu kubulira nti butwa tunonya ba successors family ya president evudemu mugisha muntu ya inzo kubawo kakati mugisha muntu muzeyi gwa ino kulira inga waliyo tumukundi abalala kakati ekyo kubirishe bayina ti you can land on a man like me
Sagama nti nze njagala okufuga. Mm-hmm. Nengu ganti uyinza okusanga omuntu nga munyivu nganze. Mm-hmm. Kubanze kirungi kyennina njogera. Kikaliya yange mwakitta. Mm-hmm. Omukoya nkubano. Ndi toko obujozi bwonna. Nemukuba mawulire gamu. Mm-hmm. Bwendi kwata kengala alikiwulira. Bwendi kuba ennyondo gwe. Bwendi kuba ennyondo omuntu alikiwulira. You cannot my political career. Abejembuzabuze. Omunyivu nga gwe. Yes. Asobola okusuutinga entebe. Anti kankubuulire bayinza omuleeta nga tebamumanyi. Muyinza okuleeta omusajja abayinako obusungu. That's why for me I'm okay. Mbabulira wanti sibagala. Sibagala. I hate them. Mine is beyond the hate. Kakati nze nkubulirirawo. Nze omutima ogwange nkubulirirawo. Nti however much. Nkoze bubi. Mpagira musajja. Ate kino ky'onkoze. Sirikola mu government. Sirido mukola mu. Ndikola mu government endala. Naye bano abajoozi bano. Abefuula obwefuzi ne bava mu criminality ne bakola ekibiina ekirala n'omukulu n'akikkiriza era boddayo bajja kujooga ddayo mu gavumenti bakujooga osanyukira ekyabasajja bano n'obujoozi bwabwe bwennyini nti kati bamaze okubba ssente bajooza abantu banassali babasibe baani my question is what provisions, ladies and gentlemen, do you have for those you have humiliated? Fe mugenda kutuwaki mumukyuka you are changing from criminality. Erambo agenda pawe emirimu. President agenda pawe. Ngene mbirala. Mwama keze kubyo kulonda na chi. Ngana zino sente bazitutti. Ne sente zebabbi batugirenzela. For us. Be mujozu ne mujoga ne mujoga ne mutujoga ne mutu bana mutu onona. What should we wait? Mugenda kutuwaki? Yes. Abantu be mujozu ne mujoga nga buli wamugenda okubba muleka musibisiza abantu mu makomera ne musibisa abana banaba mu makomera ne mubba sente muswala ne mugula ebizimbi ne mugula akeeti. What are you going to do? What's your solution to those you have humiliated? Mbadde nerabidde muzimu. Mugenda kuba wachi. Wawagira abantu. Mugenda kuba wachi obujozi. Wawagira abapolisi abantu alabana ebekika kyembogo. Ne batwala emisini, hey. Timing yali mbi. Hey. Olaba kye bakola DPC. Abantu tebali kusaidiyo ku olwo. Bagamba musajja yakuba tiya gasi n'amukuba mu b'ekika ky'embogo nga batudde. Ne bamutwala emitiyana abantu bamuleeta misini. Polisi bamuleeta misini. When do you get the public to approve you? Ichichi, omulekera yo dollar. Joko ne liba kwamu. Polisi. Mulekera yo. Bwongere bwe kale pasibu. Bimu tiya gasi. Mwela gambo wakabaka wamanyi, wakabaka wamanyi buli mwuzi. Mwote kwa yabaku banga mwanduko. Mwote. Mwujozi, mwukalamba wala kapeo, mwukalamba vuhu, mwukalamba vuhu, mwukalamba vuhu. Haba, tebaki sima, DPC bambule tamisi. Mwukalamba, how many mwuzi? Mwukalamba. Baba mwiri, mwaya gamba kuzake, ya gamba kuchi. Bantu baku bantu bani mkwe yogele. Kakbili, mwukalamba, mwutani wakajamu. I don't support sectarianism. Oh, I fight for national issues. Tumaliriza programu yaffe y'olunaku olwaleero. Abantu babuuza ekitabo kye kya Sodo. Tekiriiyo. Kigenda kufuluma. Mpandika nendekawo. Naye wabaddewo development nyingi nti. Ndikuteesa Wound Revelations as captured by Wound Missile. Nakyo kibadde kituyamba nnyo. Ate omanyi nti bw'obakwata bati babyogera. Amawulire gonna baagakwata gonna. Bagakwata nditu. Ate omubbi yeyogerako. Nindi ekintu kimu. Wabe wajjako pulogulaamu yange. Yali adduse Ssaabajoozi. Ssaabajoozi yali agenze ng'agambye abamigondi. Agambye akawala akaliyo kuba ye yakateekayo. Oyo Kkongolo. Musimanyi mwewandiise. Tewali ajja kwewandiisa. Social media to Andy. Social media. But to try to share those private. Savages. That's as fun as we use. Savages, Savages, Congo. I don't know. Beba mwasomu, baka wala baka asomu. Ani ajijako. Bulida.
Bali bagira. Okuvale bamutadde ku list tunafuna ku mirembe. Pulira. Kabere ku list ya America no bujozi bwe. Pulira. Ensena mu mulamu. Kandi ensena mu mulamu bwanategeera nti wali waba. Bayi nzo mujimba mu ensena mu mulamu. Era oyi kantu alaka kisaka no okubagiza ku family ya pastor ya. Nokwebaza muzeyo kubereranga wo. Omuntu na atambudde nawe. Ekisera bwe kitukanga kibi. Totera basula. Ngenda kulemesa muzimu gwaiga. Ngenda kulemesa omuzimu gwaiga mu nyumba ya Diana. Ene guli gwe oli abantu. Ngenda kulemesa omuzimu gwaiga mu nyumba ya kakakazi akukachenje. Bebamuta. Paka nga akozeje. Ngenda kulemesa mu Diana ja kutukanga mbuli nyumba nga agusanga. Kamuboneriza ategeere. Baba okwetonda. Agamanyi. Yedi asobola okwetonda. Agamanyi agakola ekyo nga ina. Diana ja kutunulanga bwati nga mbuli limwali. Ejjoko lyo Diana limugwere mudda. Diana yeto omusajja. Kubaye yagamba mbute mwogerako. Mwogerako ngapa. Yeyo nako balikwago namujjawo. Ebyo Katonda byakuleetera. Ah change. Ne Diana. Bajja kusanga ngomuzimu gwa yika mayumba gaabo. Kanchi bakolereko. Kanchi bakolereko. Katulinde result. Agamanyi ngaina. Akalemeza omuzimu mu nyumba. Amanyi ngaina. Akalemeza omuzimu mu nyumba ya Diana. Ne mu nyumba ya change. After some time era COVID mzebe liye kinyina abagamba you ever exaggerate muntera mwe bye kifere. Cho yono yali ati dwa mulamu we kasa suliko. E sentence na mugenda ko koma okujja mu muzimu wo. Zijja kuinkana neze yapa. Zijja kusinga neze yapa. Singo muzimu ogumutera mu nyumba muzimu gwayiga. Okugukula mu bali batafunye mu kugu. Zijja bazona zijja mu gwawo. Ajja kutunda ne byasangibwa nabyo. Omukazi oyo awumule mu nakyenge. Tekijjo basobola. Okay, tusibu dem program ya Februari. Mwiraba. Ejjoko ly'omukazi oyo. Omuzimu gujja kulemera mu nyumba ya Diana. Joyono jo sente zonna zeyaba zijja kumuga. Muzimu nja kulemezaamu. Omuzimu gwayiga gujja kulemera mu nyumba ya Diana. Omuzimu gwayiga gujja kulemera mu nyumba ya Diana. Gujja kulemera mu nyumba ya Diana. Diana tali de ajja kukozesa sente nezeyabidde. Nezeyakola musesa busigalo okufumpulamu. Diana ajja kutunda buli kwamu. Okujayo okufulumya omuzimu gwayo. Muzimu gwayo gakujja kulemera mu nyumba. Gujja kulemera mu nyumba ya Diana. Niyo ashenji. Njokulemezaamu. Njokuyingizaamu ngulemezeemu.